weewaawo erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe nnyo. Baganda bange mwenna abandaba live ku Facebook ne ku YouTube, bannange Mukama abampera omukisa kubanga musaako data wammwe ne mufaayo okumpuliriza neyanziza neyanzege. Mukama akibabalire era Mukama abampera omukisa. Nebaza Katonda oyo abakuumye abayisiza mu kiro kitukubye mabega. Nebaza Mukama Katonda abakuumye okuva ku makya okutuuka ku saa 8:30 wenzija n'omutwe gwaffe. Never lose hope in your God until the end. Togwanga musubi mu Katonda wo okutuusa enkomero. Muweereza munnange mulaba muganda wange muto wange Amfre Mukisa, mulaba andaba. Mukama akuwa omukisa kikubalire, ne bonna abalala bali mukunda banange Mukama akibabalire. Nebaza Katonda olw'omukka ogw'okussa. Nebaza Katonda olw'obulamu bw'atuwadde. Ekyo sijja kulekayo kukyogera gye muli lwe najjanga gye muli. Nja kuba njogera ekigambo ekyo nti nebaza Katonda atuwadde omukka ogw'okussa, atuyisiza mu kiro n'atukuma nga tuli balamu. Waliwo bannaffe abatasobodde kuba balamu essaawa zino. Waliwo batasobodde golokoka. Waliwo bannaffe abafunye ebizibu eby'enjawulo. Kitalo nnyo abalala beebase n'amawulire ag'ennaku nga ffe twagenze mu buli n'amawulire munnange ag'ennaku. Gye tuli nga nnaku mu buliwo kubanga muganda waffe atuvudde ku maaso naye nga tumwe tujja kuddamu okumulaba. Muweereza munnaffe ku Paris Christian Center ekibuye Benone Kayanja. Mukama yamututte era yawummudde muganda waffe, naye tukkiriza Katonda tujja kumuddamu okumulaba kubanga ku bikulu agamba tebalina omukisa abafu abafiira Mukama waffe okutanula leero. Weewaawo bwayogera omwoyo balyoke bawummule mu kutegana kwabwe kubanga ebikolwa byabwe bigenda nabo. Balina omukisa abafu abafiira Mukama waffe. Twebaza Katonda kubanga muweereza munnaffe Benone Kayanja yafiiridde Mukama waffe, yakkiriza Yesu Kristo okuba omulokozi w'obulamu bwe nga tannafa, yayatula nga Barumi wagamba mu ssuula y'e10 olunyolo 10 nti omuntu akkiriza na mutima gwe era ayatula n'akamwa ke okulokoka. Yakkiriza n'omutima gwe ate n'ayatula n'akamwa ke ebigambo by'okwenenya n'akkiriza obulokozi. Omufu teyeenenya, omufu tayatula. Era njira kutegeeza bw'abadde asuubira nti bw'onooba bufudde ojja okwenenya. Omuntu yeenenya mulamu nti bw'onooba ofudde ate onoolokoka. Omufu talokoka, omuntu ayatula mulamu. Era naawe nkutegeeza tolimbibwanga. Waliwo bannaffe abamu balina enjigiriza eyo nti omuntu afa alokoka afudde. Nedda, ekisoboka. Ate era njira kutegeeza tolimbibwanga. Teri ssaala ya munnaddiini yonna, kabeere paapa, kabeere faaza, kabeere archbishop, kabeere mwawule, kabeere apostle, kabeere evangelist ow'amaanyi, kabeere bishop, kabeere mutume, kabeere musumba, kabeere salayani, esobola okukyusa omuntu ng'afudde mwonoonyi, esobola okukyusa ebyonoono bye. Teri. Era tolimbibwanga. Era tulimbibwanga nti nze kaneeyonoonese nkole byonna sijja kwenenya, kanzibe, kankole ebyobuyaaye, kankole bannange obubi, anti bwe naafa bannaddiini bajja kunsabira Katonda ampiseewo. Bajja kuwaayo endobolo, bajja kuwaayo ssente, Katonda ampiseewo nnyingire. Tebakulimbanga. Tebajja kuwaayo zaka, simanya zaka bannaffe nnyingire jjana. Tekiriiyo. Tolimbibwanga. Gw'olina okweyatulira. Kyavudaga mu kubikulu eri nti balina omukisa bafiira Mukama waffe.
weewaawo ayogera omwoyo balyoke bawumule mu kutegana kwabwe kubanga ebikolwa byabwe bigenda nabo. Kati ebikolwa bye bigenda naawe teri ssala eyinza bikyusa eba efaanana etya teriiyo. Muganda wange omulamuweza munnange naye oyo omulala ndaba banaye Mukama bawa omukisa. Byogenda nabyo kakati ng'okyali mulamu Katonda baakuwadde chance wonna wuuli eyo chance gy'abaakulekedde ng'okyasobola okwatula okyasobola okwogera wooli awo yakwenenya nga Balumi bwagamba 10:10 nti omuntu akkiriza na mutima gwe era yatona akamawoko okulokoka. Kati okkiriza ebigambo by'obulokozi n'oyo yatona akamawoko okulokoka. Omulamu yayatula, omufu tayatula, teyenenya. Era ebikolwa byogenda nabyo. Naye twebaza Katonda Mukama waffe tumugulumiza kubanga muganda waffe Kayanja afudde yayatula n'omutima gwe. Tujja kumusanga eyo gyatusoose. Ffenna tujja kugendayo tujja kumusanga mulyo nti mu kiseera kye Katonda kyamuteekerateekera. Naye nsaba Mukama agumye abafamire musumba munnange Desani Mukama akugume ne famire yonna baweereza bannange yonna Mukama bagumye baganda baffe famire ya Prayer Palace abasumba bannange Mukama abagumye omulabirizi Gervasio Omusisi Katonda agumye kubanga munnange yabadde ndigayo ate ng'eyimirira nnyo naawe mu ngeri ez'enjawulo ate ne mubuweereza sigweka wabula n'abaweereza sigweka wabula n'eri abantu bonna ffenna abadde ayimirira naffe mu ngeri ey'enjawulo naye kitalo nnyo okuviibwako omuweerezaawo kitalo nnyo. Neebaza baweereza munnange omulala wuuyo andaba Mukama bannange akuwa omukisa baabo bajja banda abaweereza bannange Mukama bawa omukisa. Naye Mukama agubye famire namwe mwenna abalala bafiiriddwako abantu bammwe Mukama abagumye. Katonda oyo namuweereza munnange Aneti Kalisa andaba munnange Mukama akuwa omukisa. Katonda agumye mwenna abafiiriddwako abantu bammwe, abaana abafiiriddwako bazadde bammwe, abazadde abafiiriddwako abaana bammwe, abakyala abafiiriddwako abaami bammwe, abaami abafiiriddwako bakyala baabwe, abafiiriddwako ab'emikwano, abafamily members bababeera mu buli mbeera yonna bannange Mukama Katonda abagumye. Manyi nti ebirowoozo bingi bye muyitamu era mulowooza tunaaba tutya mu nsi muno, tunaabaawo tutya. Ebyo ebibuuzo bingi nange byali bintomeddeko kubanga nfiiriddwako ku bantu bange. Tunaaba tutya mu nsi naye Mukama Katonda oyo yakutonda alina pulaani ennungi gy'oli. Ye kitaawe wa mulekwa, ye bba wa bannamwandu, ye mubeezi ddala atabulawo mu kulaba ennaku nga bwayogera mu Zabbuli 46 nti Katonda kye kiddukiro n'amaanyi gaffe. Kwe Katonda gye tuddukira wakati mu mitawaana gye tuddukira kye kiddukiro n'amaanyi gaffe. Tuddukira gyali ye w'amaanyi otunyweza otuwanirira okuyita mu mbeera y'amaziga. Eyo embeera tebeera nnyangu. Katonda yekka alina okugumya. Katonda alina okugikuyisaamu naye ye mubeezi ddala atabulawo mu kulaba ennaku. Oyo nno gwe mbakwasa abawanirire era ajja kubayisa mu mbeera era afaayo. Era neebaza Katonda ku lwammwe mwenna bawaniridde bawonyeza basiibuddwa malwaliro, ababajjanjabiddwa ne basumululwa, abalina abantu abawonyezeddwa coronavirus. Bannaye twebaza Katonda mwenna bawonyeza endwadde zitali zimu. Ebirwadde bingi naye coronavirus akuutikidde endwadde nnyingi naye abantu bangi Katonda bawonyeza endwadde. Mwe muli emisujja, muli emitwe egiruma, mwe bili ebifuba cough, mwe muli ssenyiga flu, ebirwadde bingi Mukama byawonyeza ku bantu. Mukama tumwebaza olwa bonna bawonyeza, abaana abato mu mitendera gyonna, abakulu abakadde, mwenna Mukama bawonyeza. Twebaza Katonda, tumudize ekitiibwa Mukama. Namwe bawonyeza ebizibu ebyenjawulo mu bulamu buno obw'ensi, waliwo emitawaana egy'enjawulo, bawonyeza amabanja mu areas ez'enjawulo, mu financially Mukama bawonyeza. Namwe basobodde okugabirira ne mufuna ekyokulya n'ekyokunywa. Bannange Mukama agulumizibwe. Era twebaza Katonda olw'abasajja n'abakazi abayimiridde ne bannaabwe mu financially ate mu provision mu byokulya mu byokunywa. Tubalaba batwala ebyokulya ne bagabirira abalala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abawa omukisa. Emabega eyo nagambanga nakyogerako emabega eyo nti munnange gwe Katonda waba akuwadde ekisanga olina ky'olina
baako kyokwata ogabanye bwoba olina omugaati gabanyaako ne munno n'ekyokunywa gabanyaako ne munno nga twakatandika batudde mu muggalo obufunire ogwotwalira ekyokulya waliwo abakirindiridde bambi atalina naye bambi mwebale nnyo mwenna abakikoze Katonda w'eggulu oyo abongera omukisa n'obugabirizi. Nebaza Katonda kubanga Mukama afaayo gy'oli era afaayo gyendi, afaayo gye muli mwenna abandaba. Manyi nti ebintu si byangu olwaliro bye tuyitamu olw'ekirwadde kino ekyagwira pandemic eno yakusinkana ensi yonna mu bitundu ebyenjawulo. Abantu bangi bafiiriddwako nnyo abantu baabwe nnyo, ate era abantu balala balwazizza. Waliwo abawonye COVID-19 ate waliwo abagenzi, naye n'abo abagenzi ebadde ttayimu yaabwe ne batali badde COVID ekyali kyali badde kibatwala nkubanga ye ttayimu yaabwe. Buli muntu Mukama yamuterawo ekiseera kye ekyokuddayo eka, ekyokuwummula. Kakati kyenva nkutegeeza muganda wange, yimirira. Manyi bannaffe bagenze kyakusaalirwa, tulumwa kuba tetukyawalaba nate mu kaseera kano tulumwa. Naye nsaba Mukama agumye ate oyimirire. Togamba nti naawe ogenda. Waliwo yakozesa statement nanga nti bannange abantu bafudde, ensi yonna efudde, tugenda kuggwawo ffenna. Toweteeka mwali abagenzi, buli omu alina lootu ye. Naye gwe Mukama banga akyakolesewo ng'okyassa, gwe gamba Mukama nti weebaze Katonda, era mugambe Mukama nti Mukama ondeseewo mpadde second chance, ki ky'oyagala nkole mu bulamu bwange muno nga nkyali mulamu omuka guno gw'ompadde, kubanga njala kutegeeza buli muntu yenna ku nsi Katonda yamutonda nga alina ekigendererwa. Toli bubeezi kuyisa bivvulu nti oli mu nsi muno okono ti Katonda alina ekigendererwa. Lwaki yakutonda? Alina ekigendererwa. Abamu tebakimanyi. Kati Mukama alina pulani gy'oli. Newankubadde waliwo ebikwetoolodde, newankubadde waliwo ebikusibye emize egiryawo egy'enjawulo gy'otambuliramu nawe nga gikulumya oluusi nga ne bannange kino nga kimpitiriddeko, nga nkooye okubba naye obubbi n'enziba, nkooye omwenge guno, nkooye ettamiiro, nkooye emize gino gyenkola, bannange nkooye obwamalaaya, nkooye obwenzi, nange sikyaga nesanze nkikoze olw'embeera naye ngaola kikuluma. Naye nga si ggwe oyagala, naye nga waliwo ekikikukoza. Waliwo akukozesa ekintu ekyo ye mubi ye Setaani. Kakati ate n'olugato bannaffe bano abalala abajja n'enjiri ekomera obukomerezeku eyongera mu biwundu byo ne bakomera omusumaali nti Katonda nga byakukyawa, Katonda takwetaaga, tayinza kuyamba, tayinza nakunya birwadde byolina, era gwe olw'emize egy'emikyamu ne bakukomerera. Kati ne bakulaga Katonda nga talina kusaasira kwonna, nti Katonda tayagala bantu be, nti Katonda musanyufu nnyo bwakulaba ng'oli mugazi wagagwetoolodde, bwakulaba mugalo wa ddaago, bwakulaba ng'okaaba amaziga, nti lyessanyu lyani lya Katonda. Kubanga bakulaga Katonda ng'omusi omutemu agenda okwokya mu Geyeena akusaanyaawo n'okyabira ddala. Kati bw'olaba n'abantu abafa kati n'owulira baga nti Katonda munyiivu nnyo eri ensi, munyiivu nnyo eri abantu be, kati bonna abassenawo bonna agenda kubazikiriza abatwala bonna. Ne weebuuza munnange gwabyogera, kati Katonda wanaatwala abantu bonna obbajjawo wonna bazikirize, olwo bakyaba n'amuweereza bamalayika be banakka ku nsi babuulira enjiri kakati nga bwenza ogibuulira. Manyi nti nange na weakness zange nange nsobya, naye bwensobya nziruka eri Katonda Mukama ntaasa, ate Mukama tanzikiriza tansaanyaawo, kubanga manyigudde mu nsobi ekibi kyaleetebwa ni Setaani. Kubanga nze Katonda yantonda nga ndi mulungi, nawe yakutonda nga oli mulungi, nga bwe yatonda Adamu nga mulungi. Naye Setaani omubi n'aleeta obubi ku Adamu. Naffe ekibi ne kijja mu nsi, Bayibuli nga twazaalibwa mu kibi ne mukono bannyaffe mwe baatuzaalira. Ekibi ekyo ekisikire ekya Adamu naye yakireeta yaani ye Setaani. Kati Katonda akitegeera, akimanyi, amanyi ensobi ze, amanyi obunafu bwo. Owulidde kyavula nti Mukama akwagala, kyovula yatuyita Mukama waffe Yesu Kristo. Bayibuli nti omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo emirimu gya Setaani yateeka mu nsi, yateeka ku bantu be. Era kyava kugamba mu Yokaana 3:16 nti bw'atyo Katonda bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana w'omuyika, ti buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula. Buli muntu yenna amukkiriza, gwe kyolina okukola kumukkiriza. Buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula, naye abe n'obulamu obutaggwaawo. Teyamutwa kusalira nsi musango, naye ensi erokokere ku ye. Kati tulokokera ku Mukama waffe, ye teyajja tusalira musango, kubanga bino by'otambuliramu ebyo by'olaba omubi yabireeta. Kati Mukama amanyi obunafu bwo, Mukama akwagala. Kyova yasindika omwana we Yesu
ajja kulokole alokole gwampuliza nange olidde mukama atwagala era yensonga lwaki Adamu wayonoona bulijjo nkibategeeza Katonda teyagala kujja kunoonya Adamu byaba kugamba ni Katonda teyesemeza balina bibi taganda batunako lwaki yanoonya Adamu ng'alina ebibi Adamu wamala okwonoona Katonda agendayo ng'amunoonya naye ng'ejjukira alina ekibi yali afunye ebibi Setaani abimutaddeko naye Katonda yagendayo Katonda yakimanya alina senses ezitegeera nga gwe nawe gw'onootegeera nti omwana ono talina musango naye omwana munno oli yamwononesa omwana oyo tayinza kukola muzoogo naye ono yamukozesa ebintu ebyo nga bw'okisobola kitegeera gwe omuntu ate Katonda asingawo nnyo yakutonda era akwagala nnyo Katonda amanyi enkomerero yo ku ntandikwa amanyi gy'ogenda okukomekereza kati byolimu ebiwolano kati nakola nti obivaamu ebikuluma Katonda yalina okubikuggyako abikuggyako otya naawe bw'ogenda eri Mukama waffe Yesu Kristo banga ti mujje gye ndi mwenna abakooye era abazitolera nange n'abawummuza kati gwe ebyo bikozesebwa naye owulira okooya emize egyo kati onagenda eri Yesu akutikkule walina okubaawo akutikkula bw'oba weetisse emizigo emizito nga bikusoboddeko ate waliwo asobola okuyamba okuzitula okutikkula asobola okutikkula ebibi byo n'ebizibu byo ye Mukama waffe Yesu Kristo kyokulaba nti omukazi oli nabalaga omukazi oli malaaya w'omu kibuga yali omwenzi ennyo ng'ensi yamusayadde omusango yali malaaya nga yeetunda mu kibuga naye bwe yamanya nti Yesu ali akyadde wa Simooni omufalisaayo ali ku kijjulo n'agendayo eri Yesu yagenda eri Yesu nga bw'akaaba naye kyamukabyanga amaziga nga naye akooye embeera gy'alimu azitowereddwa embeera olina embeera ekusitowereza ekaabya amaziga mu kisenge eky'ontuki kyo n'okaaba amaziga n'owulira nga okooye n'owulira nga weetamiddwa olina embeera ekunyigiriza otabuddwa ono omukazi kye kyamutwala eri Yesu kubanga kye kyaleeta Yesu Bayibuli egamba n'agenda n'akaaba amaziga naye ng'amaziga gatonyiza ku bigere bya Yesu nga bw'akwata enviiri ze bw'amusangula naye Mukama waffe agamba bw'ati nti osonyiyiddwa ebibi byo omukazi oyo yasonyiibwa ebibi bye teyaddayo kwetunda teyaddayo mbwa malaaya era omukazi ono tumulaba yali ku ttiimu ya Yesu bw'otunula Yokaana essula ya Yokaana eyo gitunula bw'otunula omwana omukyalo oyo ye Mariyamu ne munne Maliza olaba nga baweereza Mukama waffe olwazise mu papasi Katonda gye yamutondera n'ava mu kiri emize emikyamu Setaani gye yamubigika egy'okwenda yebaka noono akola atya ate nga n'ensi emuganye emusalidde emisango abantu batugaana abantu batusayira emisango abantu batuleka tuli mu mbeera enzibu bw'oba oli bulungi abantu bakusanyukira kuba kwagala nnyo naye bw'ofutuuka mu mitawaana abantu bakwesanga bw'ofuna ebizibu abantu bakwesanga ate ekintu ekyo nkijjukira nnyo mu biseera bya dadi waffe nga tanaba kufa ewaffe tewavanga bakyala abantu bakyalanga ewaffe mama n'afumba obulala ku wiikendi abazze ab'emikwano ennyama tujagiguze tulidde ennyama enjoki etuse ng'abantu bajja nnyo tebagwa ffe naye dadi lwe yafa ensi yaddugala abantu ne babula nga tebakyali ajja naye mu byonna olw'okuba nti Mukama twali twanywezeza Katonda mama nga tukunywezeza mu Katonda n'atuteeka mu Katonda ntunywera mu Mukama baana bange tumufaayo Mukama ajja kutuyamba era Mukama yatuvirayo n'atuyamba kati abantu beetu abantu bajajinga ono omukazi bamujajinga ne bamusuula ettale nga talina mukwano katalina musemberera tiyinza kwogera mulamu bwe buli omu ng'amwepena buli omu ng'amudduka abafalisa ani asembera alina ekibi nga bamusaba emisango bamusuula ensi bwe kukasuka ye Mukama ng'akulonda Mukama bw'akulonda ng'akuba lipeeya ng'akutereeza ng'ate bakomawo nga baleka beesesasesa nga Mukama amaze okuyamba naye ekirungi nnyo ensi neekusuula abantu ne bakusuula Katonda nga si yakusudde kubanga abantu bakusuula Katonda akulonda era olaba omukyala bwe yagenda eri Yesu yaggyibwako ebibi wekyolina okukola genda eri Yesu akuggyeko emitawaana egyo kyekyamuleeta oba birwadde bifaana bitya Mukama agenda kukuyamba agenda kukutaasa kubanga ebitasoboka eri abaana b'abantu bisoboka eri Katonda sente zo zirina bitayinza kukola obugagga bwo bulina bitayinza kukola naye nga Mukama abikola sente zirina bwe zikoma ebyobugagga birina bikoma nga tebiyinza kukutaasa mu mbeera gy'olimu nze ntunira abantu bangi nnyo abagenzi nga sente weeziri emmotoka ezinyirira amayumba naye nga tebisobola kumuyamba kumuddiza bulamu kumutaasa naye nga mu eri eyo asobola okukikola ye Mukama waffe Yesu Kristo yakyusa
yatereza inzijo ne tuntu yakutegeeza nti mukama akwagala takubala byonono byo era bwe jomba tesomero lunyoli mbakoliso ekyokubiri essula eno ey'okutaano bw'ova ku lunyolo 19 Bayibuli ekulaga nti Katonda yali mu Kristo ng'atabaganya ensi naye yennyini yali mu Kristo ng'atabaganya ensi naye yennyini nga tababalira byonono byabwe bw'agamba ensi agamba gwe nange bw'ajja jjoyita kubalira byonono byo era Bayibuli egamba nti n'atuteresa mu ffe bw'osoma ogenda wansi ekigambo ekyokutabaganya kati mukama teka mufe ekigambo ekyokutabaganya tutabaganyani tutabaganya abantu bano ne Katonda ngabora bakati lero wano nkutabaganya ne Katonda Yesu ekyamuleta ku nsi kutabaganya abantu bano ne Katonda ababuzabuzibwa aba Setaani yateka ekifaananyi Katonda ng'omunsi ng'omutemu ng'atayagala abantu be ekifaananyi ekyo kiyateeka mu bantu bonna naawe gwanda babamu kyolina eri Katonda naye nga Bayibuli etulaga Katonda yennyini yajjira mu Kristo nga Yesu yennyini Katonda yennyini ng'ali mu Kristo naye Bayibuli egamba nti Yesu nti omubbi tajja wabula okubba okutta n'okuzikiriza naye Yesu Kristo ye yajja tubeere n'obulamu ate tube nabo mu bungi ddala oye Katonda ayagala obe n'obulamu mu bungi ddala naye Yesu Setaani yajja okubba okutta n'okuzikiriza Setaani azikiriza obulamu bwo oyinza okuba ng'okyali awo okyayogera juusi kubukedde bwatulaga omusajja eno ng'akyayogera naye ng'obulamu bwe buzikirira nga wansi agenda avunda n'agamba mutabani we nti genda ng'onsalako ebitundu ebyo onootuuka awannuma ng'okomaawo omwana mutabani n'agenda ng'atema ebigere ajjako bino byatawulya ebivunda ng'atema fene ng'olinganga bw'okwata fene esalako funu oba akutta ekikajjo tetemako kino ekivundu temeko ekivundu kayo ekiramu omwana agenda ng'asala kitaawe ebigere twagenda okulanga ebigere byabikuggwa bitwaga nga byabikuggwa ebiti n'engalo naye ng'olamu bugenda naye ng'ekimbe tebakitegeera yagenda mu basawo nemweddagala yonna bwentugenda kwa bulungi yeeyongera buwoyengezi naye ku kyalo nga abantu baliawo nga beewuunya ekirwadde ki tebakirabangako eno abantu bakaba ba covid naye waliyo ebirwadde ebinyigiriza abantu ng'olaba Setaani amusikiriza kubanga we mulimu gwe naye Yesu yajja tube n'obulamu ate tube nabo mu bungi ddala muganda wange ampuliriza mukama yajja gy'oli obe n'obulamu bungi ddala yasangula amaziga mbadde mbategeeza bulijjo mu Yeremiya 7:27 agamba nti Yeremiya 7:27 laba nze mukama Katonda wawonna abalina omubiri Yeremiya 3:17 agamba nti kubanga ndikomezaawo obulamu n'emponya ebiwundu byonna bw'ayogera mukama Katonda Yeremiya 7:27 agamba tilaba nze mukama Katonda wawonna abalina omubiri waliwo ekigambo kyonna ekiyinza okunnema ye Katonda waabo bonna abalina omubiri basobodde okuwonya agalwadde ate ye Katonda waabo bonna abalina omubiri abalina agalwadde ago abanyigirizibwa nabo asobola okubawonya nga kyategeeza nze Katonda waabali abalina omubiri guli gwemponyeza ate nze Katonda w'omunanyini mubiri ogwo gukuluma n'ogwo gusobola okuguwonya kasita onzikiriza Yeremiya 3:7 n'agamba nti kubanga ndikomezaawo obulamu n'emponya ebiwundu byo byonna bw'ayogera mukama Katonda tekitegeeza waliwo ekyaliwo obulamu bwali gy'oli omubi n'abutwala walina emirembe ne gigenda walina essanyu ne ligenda wali mu relationship ne munno neefa walina connections ne zifa kugamba walina ku sente sente ne zigenda business n'esaanawo ebintu ne bigenda naye agamba ati ntino ndikomezaawo obulamu n'emponya ebiwundu kati ebyo biwalina ebikusanyusa bwe byagenda wasigaza ebiwundu by'omukwano wasigaza ebiwundu mu sente kubanga obwava obulaba olumwa ulina ebiwundu ebyo walinanga ku sente tukyalina sente ebiwundu wasigaza walina emmotoka zagenda kati otamuza bigere ebyo biwundu buli wobirowoozaako omuntu yalinanga emmotoka yalinanga amayumba yalina ebyobga bina byagenda wasigaza biwundu bikutawanya wasigaza ebiwundu by'ebirowoozo bya biwundu bya peyini biri mu ggwe waliwo ebiwundu ebiri kungulu byosobola okujjanjaba noga tugende wagundi tuletegayo no tutekeko ojjanjabe kunogezaako ate waliwo ebimu ebigaana ebyokungulu nga bitegesa Katonda ayina bwe ebiwundu ebiri munda ebyo ebirowoozo ebyo nga teyayinza kutuukayo nga Katonda yekaya abimanyi nga n'onyonnyola abantu kyoliko bakusaasira nti bambi kitalo nnyo kibi ninga tebalina kuwonya kiwundu kyolina kya birowoozo otula n'olowooza ku mwami n'olowooza ku mukyala wo n'olowooza ku bizinensi n'olowooza ku bitambula ebiri mu nsi abaana bano ngenda balabira abantu kitaabu yagenda abadde anfaayo okundaba yagenda maama yagenda n'owulira amaziga ebyo ebiwundu bisala bibeera mu mutima ebyo
Katonda agamba ndi kukomezaawo obulamu n'emponya ebiwundu byo byonna. Asobola okukomyawo obulamu obugenda munda, ye Katonda n'akwata munda awali ekirundu ekyo n'akijjawo eky'ebirowoozo, n'akomezaawo obulamu, n'akomezaawo essanyu, n'akomezaawo emirembe, n'akomezaawo relationship, n'akomezaawo business, n'akomyawo capital, n'akomyawo essanyu, n'akomyawo amaanyi mu mubiri guno. Mukama waffe tasanyukira bakaaba, tasanyukira mwonoonyi kufiira mu byonoono bye. Nabalaga omukazi eri namwandu yafiirwa omwana we, ate nga namwandu Yesu amusanga bafuma ekibuga 9 n'ekibinja ekinene, namwandu n'ekibiina kinene nga bakaaba amaziga. Naye Yesu byatuuka waali n'amugamba nti omukyala tokaaba, n'amusaasira n'amusangula amaziga. Yenkola ya Mukama waffe bw'asanga bali mbizibu abasaasira n'abawonya. Bayibuli egamba n'agamba bali bakutte omwana ono kofiri nti muyimirire, n'akwana ku muvubuka n'agolokoka n'atuula n'ayogera n'amuddiza nnyina. Katonda wawati bw'akola ye akuddiza ekyo sitaani kyakuggyako, akuddiza essanyu. Baali bafuluma kibuga n'abazaayo mu kibuga nga basanyuka. Setaani wabanga yakufulumya, nawe yakufulumya agenda kuzzaayo, oba mu business, oba mu maka, oba mu relationship, oba yakufulumya ggwanga agenda kuzzaayo, oba yakufulumya mu Europe, oba mu Asia, oba nsi kijja kufulumya ne bakufulumya agenda kuzzaayo. Mukama agenda kuzzaayo eyo gye bakugoba, agenda kuzzaayo n'obuwanguzi n'essanyu ng'otendeza Katonda n'obujulizi. Omukazi n'abamulamu. Yesu ekibinja kikyajja kirisanyuka bayimba, kubanga Yesu gy'abeera abantu baba n'obujulizi. Naye Mukama agenda kuyamba. Njagala okkirize akaseera kano woyo obulamu bw'eri Mukama waffe Yesu agenda kuyamba. Era ng'oddamu ebigambo bino ngenda kusabira, naye Mukama agenda kikolera. Ye Mukama Katonda omuyinza w'ebintu byonna agamba mu Bafilipi essula y'okuna olunyira 6 n'olwo7 teteweeraliikiriranga kigambo kyonna, naye mu kigambo kyonna mukusaba n'okwegayira wamu n'okwebaza bye mwagala bitegeezebwe eri Katonda, nti n'emirembe gya Katonda esinga okutegeera ginaakuma emitima gyammwe n'ebirowoozo bye mu Kristo Yesu. Teweeraliikira mu kigambo kyonna mwe muli n'ensonga yo, agamba mu kifo ky'okweyaliikirira nti byagala bitegeeze eri Katonda. Oyo ye muyinza w'ebintu byonna, ye Katonda wo, ye yakutonda, yakumanya, tasobola kuyiwa abantu bayiwa. Yasobola okuddiza essanyu, yasobola okugyawo ebintu ebyalemedda nedda. Jonda basomedde omusajja eyalwala mu Luka essula y'okubiri ofuza mu nyumba esooka. Bayibuli egamba nti kyawulira Yesu ng'ali mu Kaperunawumu, ng'ali mu nnyumba mwali, naye ng'ennyumba ejjudde abantu ne mulyango nga tewali abantu basobola kuyinga, bajjudde munda n'ebweru, ng'abuulira ekigambo eky'emirembe, ekigambo ekyonya. Yekireetera tutayita abasajja bakutte omusajja yalwala, ye yalwala ng'ali ku kitanda ali ku ndiri, abasajja 4 nga bamusitudde, 2 mu maaso 2 mabega, ne bamuleeta eri Yesu. We baatuka ku mulyango tebana bayita, ne bagamba katusala amagezi katuwalampe waggulu akasolya, ne bajjawo ebbaati ne bateekawo ekituli, ne basono wakati omusajja omulwadde ku kitanda wannyini Yesu yali. Bayibuli nga Yesu yalaba okukkiriza kwabwe n'agamba musajja nti ebibi byo bikuggiddwako. Ye Mukama akuggyako bibi. Wagenda ebibi bikuggiddwako kitegeeza nti akujje mutawaana, ndwadde, bizibu aba bikuggyeko. Yesu bw'atyo bw'akola. Muganda nga mpuliza nja kukomawo olunaku olwaleero, ate enkya tulabagane ku ssaawa 8:30. Naye neebaza okuwaayo obudde bw'okumpuliriza. Nsigadde ndi omutume Wilson Balabikisa Ssemuju n'omutwe gwaffe Never Lose Hope in Your God Until the End. Togwanga musubi mu Katonda wo otuuse enkomerero. Oyinza okwagala okuwaayo obulamu bw'eri Mukama waffe akawungeezi ka leero. Bino naalibadde mbikulegana n'obyeddiramu wekka, naye olwokuba tobimanyi oba wali obyatuddeko, naye kakkulembere nkutwalire Mukama waffe Yesu. Gamba nti ayi Mukama wange nzize mu maaso go mu linnya erya Yesu. Nenenya ebibi byange byonna bye nakola okuva mu buto okutuusa kati, bye namanya ne bye saamanya. Sangula amanya gange kitabo ky'okufa, gawandiike kitabo ky'obulamu. Ndakola endagaano empya ne Mukama wange Yesu Kristo. Eya Setaani ngisazaamu n'emizimu gye. Kati endagaano gye nkola nzikiza nti Yesu Mukama wange era ye mulokozi wange era nga yafa ku lwange. Era Mukama wange nzikiriza, wagamba mu Yeremiya 10:10 ti omuntu akkiriza na mutima gwe ayatona akamwa ke okulokoka. Nange nzikiriza n'omutima gwange era njatula n'akamwa kange ndokose. Kiwedde muganda nga mpuliriza omaze okulokoka, kati kankusabire Mukama akunyweze, ate obalangula n'ekizibu nakyo nakisabira nammwe abali awo abalina ebizibu era kambasabire. Taata tukuvu nkwebaza olw'omuntu oyo alokose, omukyalo oyo, omwami oyo, omuwala oyo, mulenzi oyo awaddeyo obulamu bwe n'alokoka. Kyenva nsaba Mukama, wagamba nti omuntu wakkiriza
afuuka ekisonde kijja laba ebyeddeyo nanga biweddewo babifuuse bijja atandise olugendo mukama olw'obulokozi munyweze eyampanirira nawe bannange naye muwanirire nkunyika musaayi gwa Yesu nkukutulako byonna ebyakusiba ebirwadde amabanja endwadde mbikujjako mu linnya Yesu Kristo n'abo bonna abali awo abantunulira ng'olina ekizibu naawe nkusabira kukutulako emyoyo gy'okufa emyoyo gy'endwadde ebisiraani okweyaliikirira okutya n'egyo emyoyo gikukyayisa Katonda egikulabisa obi Katonda nti yakuleka otakwetaaga njikutulako mu Yesu Kristo kutulako omwoyo gw'obwavu agalwadde gonna agali mu musaayi mu magumba mu mubiri gwo nga kusimbulizaako mu linnya lya Yesu Kristo nga suulira ddala wala omwoyo w'obunafu mukutulako omwoyo w'okulemererwa mukutulako agazezeze gonna gakyamu nga kutulako mu linnya lya Yesu Kristo egikulondoola oba gyakika yonna ngikutulako mu Yesu Kristo egikutisa emirembe egikubuza emirembe egitta relationship yo egitta connection izo yonna ngikutulako mu Yesu Kristo egikubuza ssente ngisimbulizaako bulamu obwo ngisuulira ddala nzulako mu fire in the name of Jesus and I command the blood of against you ndagira eggulu okusumulwa amaanyi ga Katonda agawonya gake ku bwezinga bw'emutwe gwo ku bwezinga bw'ebigere byo gayingire ebitundu by'ebyomubiri by'omunda ngasumulwa nkusumako ekisa kya Katonda nsumula emirembe gy'oli nsumula essanyu omwoyo w'okusanyuka omwoyo w'okwagala Katonda nkusumulako omwoyo w'obuvumu omwoyo w'obumalirivu era nsumula gy'oli amakubo agaleeta ssente ezijja ku MoneyGram ezijja ku mobile money ezijja ku Wave ezijja mu cash ezijja mu cheque nsumula ebyamagero bya ssente gy'oli nsumula amakubo agaleeta obugabirizi mu by'engoye mu by'okulya mu by'okunywa mu by'okwambala school fees z'abaana nzisumulwa nsumula amakubo agaleeta ssente osasula amabanja agakwetolodde nkulangira kesa kya Katonda mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu genda owangule genda owangule genda owangule mu linnya lya Yesu Mukama abampera omukisa mwebale kumpuliriza mwebale kufaayo Mukama abanjagalire nsigadde ndi omutume Wilson balabye ekisase munju n'omutwe gwaffe never lose hope in your God until the end togwanga musubi mu Katonda wo okutuusa enkomero essumu zange zibirako kujja kuziraba ku Facebook kweziri olw'obudde nyinza okutazimala ezisoma naye ojja kuziraba ku Facebook ojja kuziraba kweziri ne ku WhatsApp eri okugondi ku YouTube bw'ogenda mu YouTube teekamu Ssemujju Wilson ojja kubondaba naye gyendi Mukama akunkuumire era akunjagalire.